Abakyala abafumbo mukisusizza, mugira mukyali awo muvuma ffe mbu bamalaaya, mutusima mutuvuma obwamalaaya, mutuswaziza ku intaneti yonna, naye mukisusizza. Omukyala omufumbo azaala omwana naye ng'akaayanirwa abasajja bana. Ekiri mu kabira gali mawano gennyini, ekiri mu kabira kufango ni mwe mulowooza lwaki akabira kaggwawo. Ono omwana omulenzi ono eyakazaalibwa ono Patrick Mulwana Junior akaayanirwa abasajja abo bana, ate bonna nga mikwano gya Alien Skin be bakaayanira omwana. Aha, kaakati mwagamba mbu nze gwe mwagoba, mwagoba malaaya ne musigaza mukyala wammwe Jowi. Kaakati wuuno Jowi wano, yuuno Jowi. Kaakati nzuuno wano gwe mumanyi nga Queen Masolo, naye ng'amannya gakyuse, kati yenze Queen Zimacholo. Kati kufa ababiri tugenda londako ani malaaya? Jowi abaana aba, omwana abasajja bana abamukayanira, Sadamu, Sadamu mukwano gwa Alien, maneja wa Alien, maneja Musa akayanira omwana, Fiki Gaza eyali mukwano gwa Alien akayanira omwana, ne CEO wamwe yennyini Alien Skin akayanira omwana. Kati ekibuuzo kiri nti olowooza omwana waani? Amaziga gali ku fangoni, omwana olowooza waani? Ate nno bano abalala obalaba abasatu, Musa ne Sadamu ne Fiki Gaza, omwana okubeera owaabwe oba okubeera ow'omu kwabo emikisa giri 90, wabula omwana okubeera ow'ono Alien emikisa giri 10%. Maama kyali wammwe mumukwateko, bulijjo olubuto alina gwalukulizaako, bamusiba byoya bya nswa. Welcome osima Patrick Mulwana Junior. Kaakati kufa ababiri ani malaaya? Mwasigaza malaaya, mwagoba omuntu ategeerekeka. Wamma bamalaaya yonna gye muli tebabakangakanga. Tebabakangakanga kuba bo be bamalaaya Pro Max, mwe just muli bayiga ate mukikola lwa mbeera, naye nga temufaayo. Kyagulanyi byessuubi. N'otunuulira abasajja abakulu clocking to 40, 35, bakyaganginga mu kazigo k'omulala bazanye PlayStation. If you're dating a kind of that man, my sister, oli ku mukebe. Bw'oba obadde osaba essaawa 2 olunaku, saba essaawa 24, tofunanga musajja oli ku mukyala munno. Ekiraga obuvunaanyizibwa n'amagezi mu mutwe ye musajja okubaako by'aleka ebitali mu myaka gye. Naye bbaawo aclockinga to 40, 35, ng'akyafuna n'obudde obwekuŋŋaanya mu kazigo n'abalala ne bateeba akagoolo ku PlayStation ne bazina amazina ne balya embizzi ne banywa emyenge, my dear sister, okyalina obuzibu n'okufuna omusajja. Nze nkubuulira, teriiyo maka galimu makulu bavubuka ge bazinda kebe room emu nga bazze kuzannya PlayStation. Everything has its age and its mode and formula and time. Nzikiririza mu PlayStation ng'ozijanya na famire yo, naye ne mwekuŋŋaanya mu kazigo ka munnammwe okulaga nti tekaliimu mukazi, tekaliimu buvunaanyizibwa. Nze omanyi bwetyo bwe mbagamba bannyinaze, but if you're dating a kind of that man, nkusekeredde era nkusaasidde era nkusabira. Nze omulamwa we guli ndabawo, naye omusajja aclockinga to 40 ng'okyalina obudde obugenda muzanye PlayStation mu kazigo ka munno, naye n'ava ewuwe najja ewuwo ne muzanya PlayStation, teri musajja alina buvunaanyizibwa abeeramu ebyo. Bannange, PlayStation erina emyaka gyayo, naye emyaka 40 ogenda myaka 35 okyalina obudde obulowooza ku PlayStation. Myaka meka? 35. Makaago mukyakuŋŋaanirwamu abavubuka modula eyo. Naye ddala omuntu akutte emyaka 35 ogenda mwana, lwaki towasa mukazi mumaka? Birds of same feather flock together. Bantu bano mubanoonyeemu. Nze bwetyo bwenzija ne mbalabula bannyinaze ne mbagamba, naye mwe ne mukkiriza mutomere. Ngenda okumaliriza nga abaana be babazaddemu mubeekuliza, naye ng'ate wabalabirawo atalina mulamu oba omulaba musajja aclockinga myaka 40, 35, oganginga otya mu kazigo ka muno mbu muzannya PlayStation, bwe muteeba akagoolo, bwe munywa emyenge, bwe munywa embizi, bwe muzina amazina? Sign of fullness and lack of what to do, lack of responsibility. Kale omwana omuwala, message bw'oba ogifunye bulungi, njagala okujjukiza nti aba Star Favor Uganda Limited Ye kampani yokka eyakakasibwa gavumenti okutwala abantu ebweru, ate nga n'akasenteko oteekamu nga visa ekuli mu ngalo. Kale banoonyeeko ku 074 67 26 84 oba 076 4 17 45 Beetaaga abawala abagenda okukola ku bisaawe. Mujjukire nti ebisaawe by'ennyonyi bibeera busy nnyo mu nnaku zino eza festival mu December, so opportunities zibeera nnyingi. Njagala mukozese omukisa guno, omuwaatwa guno, mwetwalire contracts zino. Ziba za myaka 2 nga mugenda kukola nga ba hostess, obwo obuwala bwe mulaba obwaniriza abantu ku bisaawe, ba cleaner b'oku bisaawe, ba waitress, ba waiter. Bannange, emirimu gino mingi. Kuba ku ssimu ezo, kasente kooteekamu nga visa ekuli mu ngalo. Contract za myaka 2, ng'oli wakati w'emyaka 21 paka emyaka 39, ng'oli mwana wa buwala oba wa bulenzi. Kuba ku ssimu ezo twogerezeganye. Sente zooteekamu nga visa ogirabyeko. Ekyantwaza Nicole ku poliisi, ensonga ze zaali serious, zaali mu okuteeka obulamu bwange ku bunkenke, kubanga byalimu engeri ya deal ey'okuggyako, ey'okufuna ssente eza deal. Ate nga nali nkirabyeko nze, waliwo omuwala bamuyita Magara, namuziika, abamuli okumpi be bamutta, byali bya ssente. It's a long story. Wone mukwano gwange we yanyumiza, alina omuwala yabeeranga wuwe, naye era omuntu gwebeeranga naye yali amupangira bakole ki, bamutte, nga bya ssente. Kati bingi nti ebintu bino byali yateeta abantu b'ebweru abayingize mu deal, kubanga omuwala yakola interview ate si ye yamuloopa. Eyamuloopa ate yali mulala, nga kintu nga kiwanvuyeemu. Bwe twayogera naye ne tumugamba yeetonde, n'agamba tasobola, kale tasobola kufukamira before the camera kubanga alina brand gy'azimba. Kati nga yali akangavvula omwana, nze nalabanga anyoomye obunyoomi, kubanga ono omwana muto, omwana asobezza ojjo zonna nga mwaziwulira zikola ki, zitambula. Neŋŋamba mami we nti, Mami Nicole, nkubuulire, ono omwana waba aganye okwetonda, tumutwale ku poliisi mu ngeri y'okumukangavvula, kubanga this is a girl." Okujja nga batugamba nti mukazi, niwe batugamba nti mwana, omwana bamukangavvula mu mbeera ez'enjawulo. Abazadde batukubiranga ne ku parade, okitegeera, kubanga oli mwana until you're grown up oba ne tokyagambwako. Era twava wano bulungi ne mama w'omwana oyo paka ku poliisi kumukangavvula, kubanga ebintu yali abikoledde out there, yalina okubeera mu camera, banne ne bafuna ekyokuyiga ne batya, kubanga story yali mpanvu. Simanya balina engeri gye bajjako abantu nudes ne basitola, simanya ku app eyo. Ebintu byali bingi nnyo nga biri vulgar, ate nga birimu akasente ako aka deal. So okubeera nti ensonga balina okugiraba nti yali serious, yalina okwetonda oba si ekyo akangavulwe. Era twatuka ku poliisi, nagamba, "E, ebintu no biri serious." Neyeetonda, mami tumulekera omulimu gw'okukola ki, ogw'okumubuulirira. Bigambo ki byogamba mama wa Pretty Nicole buno obudde nga nkyayogera? Mama Pretty Nicole, kyensobola omugamba nti akkirize nti omwana yeetaaga okuyambibwa, wabanga ddala mwana yeetaaga okuyambibwa. Abazadde baffe bakutuka naffe mu bbanga lyonna. Olaba neeno gye tuli mu bufumbo, twakula nira maama wo abaako kyakuwabula, naga, "Mwana wange, ekyo tokikola bwoti." So omwana akeepinge on ng'amulaga ekituufu, tayimirira naye mu bukyamu, kubanga n'oli omwami oli yatta ebintu ebyekisiru, era yaleeta erinnya lya mama Nicole mu bintu bino. So kirabika maama ono tayiwabula bulungi mwana, ate nga Nicole alina abawala b'emyaka gye bayigiriza empisa ezimufaanana. Era abazadde bonna abali eyo, tunuulira ani mukwano gwa mwana wo. Ate obugambo ki buwa Pretty Nicole? Pretty Nicole, kyenyinza omugamba nti obulamu buno abukuume bulungi, batuyinza omufiirwa. Obulamu bufa omulundi ogwo ne butadda, nobeera ku mpeke for the rest of your life. Abantu bangi nga teyayagala, naye yakola mistake egyo, naba nga obulamu yabumalawo. Ate asiraamu, ye ali mu mbeera ki? Obadde abaana bamu bamusaasirako ku net. Bagamba mbu alina ekyejondo, kati enkaaba gyakaaba nekuba atali mu Uganda. Ah, nedda, he's fine. Tali mu Uganda, ali bweru, but he's fine. Yeah, abadde afollowing the whole story. Eh? Abadde afollowing emboozi yonna. Ye n'aguma. Kati ate akola eki? Ah, era alina kuguma after all. Talinamu ngeri Taliwo. gyasobola kwogera na sister we ne batereeza ebintu ne babijja kale oba mumawulire? But we had a family meeting. Omukyala oyo bamubuulira, banne bamugamba, "Kkiriza nti eh," naye nasimanyi zina linnya lye, mbu ye Aisa. Bamugamba, "Aisa, kkiriza nti bambi omwana, abaana tewabakuza bulungi, kkiriza." Katusuubire nti oba oli awo yebbako mu kifuba.